Mbalamusizza nnyo mwenna era ne mbaaniriza mu kitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula nziramu okumirwa olunnabe lw'ogwalo ey'okutaano mu kitabo kyaffe ogwalo Nkeesa lukya ekyokubiri. Okukujjukizaako we twakomye oluwedde twabadde mu ssuula kugoba takutadde munnaffe ebizibu ebingi ng'ebintu by'okugootaana, emikwano okumwabulira ssaako n'okulwaza omulongo we Nakato bwe byafundikidde mu mbeera ya kugoba takutadde nga bimusazizzaawo asuule emirembe gy'oku kyengerere addeyo ku Nkeesa lukya ogwalo ffenna gwe tumanyi obubi bwagwo. Era awo wennyini we twawunzikidde nga n'omukyala we amwesibyeko mbu bagende kumu wadde munnaffe yali amwegayiridde asigale kuno ku kyengerere n'omuto. Katuve wano wennyini tweyongereyo n'ekitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula eno ey'okutaano nziramu okumirwa olunnabe lw'ogwalo. Wadde mu kusooka nali nalayiranga wessiridda ku Nkeesa lukya mpozi okunzizaayo nga nfudde, naye amazima ku luno nali mmaliridde okuddayo era nga buli kye ndowoozaako kyekuusa ku kino. Mu kwabulira kyengerere nali njagala tutambuze bigere wadde akagaali kaaliwo. Naye ekyandowoozesa kino nali njagala kulwa mu kkubo nneme kwanguwa kutuuka ng'abadde akyetaaga. Wabula olw'okuba twalina ebintu bye twayagala okugenda nabyo, nasalawo akagaali nkeeyambisa okunnyambako okubisombasomba kuba n'okutegeera nali ntegedde nti ne bwe nneebuzaabuza ntya ndi wa kutuuka. Naye engeri gye byali ebingi bw'ogeraageranya ku busobozi bwako, olunaku olwasooka nalumala ku ogwo anti nga n'olugendo lunene nnyo ate nga nange nsoonooka busoonoosi olwagalowooza agaali gankutte entege n'amagulu ssaako okunfumita obuyiso mu mmeeme. Olunaku olwokubiri ffensa tule twasimbula munnange ng'aweese omwana atambula okuyita gye nali mmulagiridde, nange ku kagaali nga mpeeseeko Nakato male okumutuusa ate nkomewo none yali ku bigere. Kuba okubaweeka ababiri tekyali kyangu ate nga n'okusalawo tutambule butambuzi tuba baakumala biro mu kkubo. Ndowooza singa nali nva ku Nkeesa lukya nga nzira ku kyalo ekirala, mu kkubo sandiruddemu nga bwe nakola. Naye engeri omutima gye gwali gwanfa, oluusi bwe neefumiitirizanga gye nzira n'enfaanana ayagala okujeema, wabula era ffenna twamaliriza tuggweeredde mu gumbe era olunnabe lw'ogwalo Nkeesa lukya emyoyo gy'abaalanga obwemage kwe gyali gisiiba gitalira. Nga bwe nayabulira Nkeesa lukya mu kusooka, ne ku mulundi guno bwe nali njabulidde kyengerere gwe nali nakazaako kiwa mirembe. Anti n'eno nali kyenkana nvuddeyo buggo nga nkaaba nga bwe nakola ku mulundi guli. Mpozi ekyenjawulo nti ku mulundi ogwasooka gye nali nkaaba njolekera nali ndowoozaayo ku buweerero, naye ku mulundi guno nali neekakasa nti njolekera mu nnaku. Era amaziga ge nali nkaaba essuubi ly'okunkalako saalina mpozi nga lumaze kungalika. Bingi nabirowooza, bingi nabijjukira era bingi byannakuwaza, wabula era namaliriza nzigweredde mu nnaganga w'ogwalo gwe saalina ssuubi kuddamu kwabulira. Ewaali ewange ennyumba yonna yali ebulidde mu nkande nga yonna olucwampa, essangula, ebibowabowa kamyu kw'ossa n'ekalonda w'ebimera ebirala byagisiba enkalu. Era engeri gye twatuuka amatumbi ku luno twasula wabweru ku ngugu zaffe mu mpewo era mu ttiikiro ly'ensiri. Anti ng'oggyeko eky'ensiko ennyumba yali efaanana misota myereere mpozi n'ebirala ebyeyunira ebifulukwa, kale nga kyetaagamu okutunda omwoyo ng'emira ensanafu ekitaali kyangu kusalawo. Muwala wange gwe naleeta ng'akema, obudde okugenda okukya nga mulamu katebule atalina wadde ewamusiiwa, mpozi ennaku y'okudda ku Nkeesa lukya ogwalo ogwali gwamuliira muganda we, nnyina, jjajjaawe mpozi ne ssengaawe Nalukenge abaamusuba okulabako.
Ekyannakata okuwona mu ngeri bw'etyo mukyala wange kyamwewuunyisa nnyo, era eyali awulira ebinyumizibwa naye yali atandise okufuna ebyokunyumya singa ayambibwa n'afuna baabinyumiza nga tannafuuka anyumizibwako. Mu ndabika kyali nga kizibu kutunuulira Nkeesa lukya n'omanya bwali lunnabe, anti ng'afaanana bulungi by'otamuteebereza. Nze nalaba nga kyali kya bulyazaamaanyi Mukama okutonda Nkeesa lukya n'embeera ezirabwako ezifaanana n'ez'awalala. Lwakiri kuno enjuba yanditambudde ng'edda gy'eva oba kale n'eyakanga n'amatumbi. Ebire bye byandyase ng'omusana olwo enjuba yo n'etonnya enkuba okusobola okwawukana n'ebitundu ebirala nga bwe yali asazeewo okumwawulana yonna mu mbeera y'emirembe. Naye munnange n'eno enjuba yayakanga bw'eteekwa nga n'entambula zaayo tezaawukana na walala. Kale ng'omuyisa oyinza n'okwekanga ng'owemulidde mu butamanya, bw'otyo ne weesiimisa abakiriko. Oluvannyuma lw'ekiro kye twakwatira wabweru, enkeera twakeera ku ssaawa nsiko eyali yeefuze ewaali oluggya ku lubalaza lw'ennyumba na wonna we yali esobola okumera. Naye wakati mu kukola kino emisota gye twasisinkana singa gyaliko akatale singa nze mugaggawo ku Nkeesa lukya. Anti mingi twagitta weewaawo n'egiwera gyatusimattuka. Wabula oluvannyuma eby'okugitta ntyo nasalawo mbiyimirizeemu kuba Nkeesa lukya baali tebanyumiza munyumize kubulwa ndowooza nga gino giyinza obutaba misota busota wabula emisota obusambwa. Omwo mu nnyumba kyali kyafuuka kisulo kya musu na buli kyali kyagala okugibudamamu. Era emisu esatu tegyalutonda ne tugikuba ku ssekalootera bwe tutyo ne tugikolamu enva okuwona amaluma g'obugenyi obutaali bweyagalire. Ebinyira wano byali byafuulawo waabyo era singa olulimi olunyira nali ndutegeera nandisobodde okubiwulirawo ebituko ky'omutima omubi okubiyingirira mu nnyumba yabyo yali yabimenya okubaga. Anti ku bbanga mbuusabuusanga byali biyinza okujjukira nti byasanga bisibe. Ku lunaku olwokubiri otwo twatukwatira mu nnyumba eyali ekyuma obubi bw'ebinyira naye nga tetulina kyakukola anti bulijjo bagamba okusula enjala olya kwegaze. Nze ku luno seebaka kuba nali neekakasa ng'emisota tetwagisse kugimalawo. Kale ng'okubulizaako buyinza okukya nga gy'abafudde bagenzi. Era ekyaŋŋaana okwebaka saakyejjusa anti ekiro ekyo ebiri nagitta okutaasa abaali mu bisisimuko weewaawo byogerwa nga bwe gitaluma yeebase naye si kyangu kwewaayo kugezesebwako. Ewaka twagenda tutereezaawo mpola nga bannange basaale nnyo. Era kino kyandaga nti baali bamaliridde okubeera kuno naye nga kwali kumalirira biki okuggyako obutamanya obwali busumbuwa endowooza zaabwe. Nga naakatuuka kuno ebimu bye nali ndowooza kwali kugenda nnambule ku bannange be nali naleka kuno era be nali nabulako ebbanga. Naye oluvannyuma kino ne kifuna ensonga okukiŋŋaana. Nalowooza nti engeri gye nali nalabulwako obuteetantalanga kuva kuno wabula nga nali najeemera ebyali byambuulira obutabitwala nga nsonga, natya okuswala mu maaso g'abaali bambuulira ne nsalawo ebyokubakyalira mbisibe ku mpagi ng'omutwalo. Naye olw'okuba ewange waali kumpi nnyo n'ewa maama, nakimanya nga teyali waakumala nnaku nga tannamanya bwe nnakomyewo. Kale bwe nalowooza okumuleka amadda gange agamanyire mu ŋŋambo ne ndaba nga tekisaanye, anti si nti nagenda tumaze kufunamu butakkaanya, kale nga siraba nsonga nnene ku nneekwesa. Ate n'ekirala wadde gye nali mu ssanyu naye ekituufu ku bye nali nsuwa yali yeefuza ebitundu ebiwerera ddala era nga nali musubwa ebitalojjeka. Engeri gye saali wakwekweka bbanga lyonna nasalawo neeweeyo ŋŋendeyo oba kuswala nswale naye nga nswalira mu bange. Era enkeera waalwe nalowooza ebingi bityo omutima bwe gwasukka okunnuma nanoonya ekyokuguwonya nga mpaawo mpozi okulya essaamu ntuuke ewa mmange lwakiri abalala ndibalambula olundi.
Nga ntuuse ewaka maama namusangawo ng'atudde okuliraana ennyumba mukazi wattu nga yeesonera kalanname we. Olw'okuba ku ggwe kwe yali atadde amaaso n'ebirowoozo teyasooka kumanya ng'omuggalanda we nali ntuuse, era nange ne sisooka kumulaga kubeerawo kwange, bwe ntyo ne nnyimirira okumala akabanga nga musimbye wakati mu ssanyu n'ennaku ebyali binkankanya emimwa. Mu birowoozo ebyali bijjudde ebibuuzo ebyekuusa ku ngeri mukazi wattu gy'abadde atobamu n'ensi, nga tamanyi ludda wa gye nazaayira oba gye nafiira, nayongera wamma okumusaasira n'okunakuwala, era nze yali akyayagala okukisa okubeerawo kwange kyansukkako ne ntandika okunyiiziira. Naye wulira nga mmuyita enfunda eziwera wabula ng'eddoboozi terifunuluma olw'ennaku eyali enkutte emba zombi. Engeri gye ssaali wala okuva we yali yamala n'ampulira nga nnyiiziira, kyeyava yeekanga nga bw'ayimusa amaaso agaamuli ku mukeeka gwe yali aluka. Yantunuulira wabula tannaba na kuntegeera, nze kwe kumuyisa ennaku ejjudde amaziga munda nti, "Maama." Ampuliriza omulungi. Ku lw'ensonga y'akadde akatutwala kiyumba anaagwa, kankusabe n'obuwombeefu obw'ensuso onzikirize eby'olwaleero mbifundikirire wano. Jjukira tuli mu ssuula yaffe ey'okutaano, nziramu okumirwa olunnabe lw'ogwalo. Wano wennyini we tufundikiridde era wennyini we tugenda okutandikira omulundi omulala. Kansaba atakuumira mpeera nga bulijjo abankuumire, mubeere bulungi. Mweraba.